Wadde Martin Kayongo Mutumba yaona nadamu akuzanyira kilabu ye ya AIK Stroke mu kibinja ky'abinyira mu Sweden. Omutendesi Bob Williamson aganye okuddamu okumuwa omukisa okusinziira ku mutindo gw'ekibogwe gwe yolesanga kulenze lemagana ne Senegal mwemwe nambole ngenakuza mwezi mwendo omwezi ogwa June omwaka guno muzokusunsa netaba mu za World Cup 2014 Brazil. Ba professional abala basuridwa kuliko Fabian Chizito okuva mu Budachi, Patrick Ochani okuva mu Tipi Mazembe mu DR Congo, Johnson Mbagole, Abibu Kavuma okuva mu APR ya Rwanda, Sako ne Abel Daira okuva mu IBV mu Iceland. Ye omutebi amisikize yabadde mpajiru waganga Young FC edize chikopo cha Sekafa Kagame Cup kuromka Golwede Tanzania aitidwa mutimu nga wakufuganya n'abatebi abalo muri Geoffrey Massa, Emma Okwi, Brian Omoni, Sako ne Robert Sentongo. Na bazanyi batimu yegwange yabali wansi emyaka 22 da ipos abayolesezwa omutindo mulungi nga bamegagana golo 3 kwemu ku lwomukago lwedde na kiwo nga bano ye Nicolas Wadado okuva mu Bunamwaya, Joseph Ochai okuva mu KCFC ne Geoffrey Chizito okuva mu Saiguni e Vietnam nabo bayitidwa mu Cranes. Bobby akoma ku Sunday n'okuva mu lumu le Scotland olwo timu etandika okutendekebwa ku lwokusatu olujange naku z'omwezi 8 omwezi guno gwennyini ng'etegekera okutunka ne Malawi ng'enaku z'omwezi 15 mu gw'okwegezaamu mu kibuga Blantyre. Nenga yo pros anti kukomero ya byonna squad ya abantu 22 bebajja okutambula ogenda emalawo. Guno gwe mpira Bob Williamson mwali n'okugezeseza tiimu gy'anaatwala mu Zambia okutunkane banyinimu nga Septemba 8 mu luzannya olusooka olw'okusosola ebyetaba mu za Africa omwaka ogujja e South Africa.